Mukuchara kwa national chairman owa Revolutionary Guard Shadrack Nzaire Kaguta Mubusoga ono yatuse ku ddwaliro lino okulambula ku balwadde. Ono asose n'okulambula balwadde mu wadde ez'enjawulo oluvannyuma n'anyumyako n'abasawo ne bamubuulira embeera y'eddwaliro. Kaguta wano asinzidde naye yamukwasizako eddwaliro lino ne standby generator okuyambako buli amasannyalaze gaba gavuddeko. Wario ekizubu amasanyazi bugava kwa abantu abali musi yeta bafuna mu kizubu twagambye tugenda kuba standing by generator ebayambeko. Bano beyongeddeko paka mu kibuga ne bayisa ebivvulu nga beetabye n'emmezannya gy'enjawulo ombadde okuvuga obugaali okuzannya omupiira n'abavubuka era na wano beeyamye okuyambako Iganga district okuzimba ekisaawe ky'ebyemizannyo. Leero bano bakubye olukungaana gaggadde ku Mamu Resort Hotel okusobola okusomesa abantu ab'enjawulo abava mu disitulikiti za Busoga ku mulamwa gwe bali mu kubunyisa eri bannayuganda. Okusinziira ku National Chairman Shadrack Nzaire Kaguta, kibiina kino kyatandikibwawo mu mwaka gwa 2018 okusobola okuyambako gavumenti okulondola program eziba ziteereddwawo okulaakulanya bannayuganda era alipoota bagiwa pulezidenti w'eggwanga. Bannayiganga beebazizza nnyo Revolutionary Guard olw'okubaggula amaaso kw'ossa n'okubakwatizaako. Batusuubiza okutuwa standby generator erijja okutuyambanga singa amasanze gaba gaviireku nti twakirawo sawa yeneyo tuve mu nzikiza ye tubaye tulimu kubeera tubaire tusumbuyibwa waenda n'okujja kulyayo ng'olikutyayo olw'enzikiza ife n'amasanze gavaaku ino aye tuli basanufu ino era tusaba nti bongere okutuyamba batakoma okwo. Bebaza gavumenti yeno eriku abageni baife tubebaza mwebale. Mu bizibu ebyo bingi alonda mu kizibu kirala nga ky'amaanyi ino kya standby generator nga egyatutaasa ino kuba musanze gabe gatusumbuwasumbuwa. Ate bo aba Revolutionary Guard bakubiriza nnyo abavubuka okwagala ensi yaabwe baleme kusendebwasendebwa mu bikolwa ebiyinza okwonoona emirembe mu ggwanga. Ebyo byonna tukubiriza abavubuka kubireka ne badda mu mirimu ebazza kasente mu nsawo ky'omulaba ne mukabafa gamba household income. Florence Nabale, Delta TV, Amasokulu. Person is Nzaire Kaguta, the captain of the Iganga Olympic Corporate Team.